Ensonga y’ebbula ly’amasomero ga gavumenti mu bizinga by’ebuvuma eyanjiddwa mu lukiiko olutuuziddwa wakati w’ababaka ba Paalamenti abali kakiiko akalondoola eby’enfuna by’eggwanga n’abakulembeze mu disitulikiti eno. Bazanga mwezi ogujjanga wakati. Mu lukiiko luno, abakulembeze mwe basinzidde ne beemulugunya olw’engeri gavumenti gye basuuliriddemu bwe kituuka ku kuzimba amasomero mu kitundu kino. Ffe eggombolola eddamba ey’erwajje ey’eri abaana temuli wadde single primary school, wadde single secondary school, wadde a tertiary institution in the whole district. Bano bagamba nti agagaliwo matono nnyo ddala era ng'abayizi batambula engendo mpanvu okugatuukamu. Amasomero ga secondary gali wala. Bw'oba togenze ku lukalu, oba tojja soma. N'olwekyo tulaba nga tufunye omukisa ogwaki ogw'amaanyi. Nsonga lwaki abaana abasinga mu Buvuma olutuuka mu secondary olumala P7 batono nnyo abadda mu secondary. Abaana bafunye embuto olwa distance eriwo nti omwana essomero lyavaako erya primary kimwetaagisa emiruka ng'ebiri esatu okuba nti atuuka ate ku ssomero lya secondary. Ekisinga okubaluma kwe kuba nti President Museveni yasuubiza okuzimba amasomero mu disitulikiti eno. Kyokka nga na guno gwaka ekisuubizo kino tekituukirizibwanga. Pulezidenti yatusuubiza in his campaign nti Buvuma ajja kuteekayo amasomero ga bonna basome nga ga boarding. Kubanga bw'oteekayo amasomero lya senior nga lya de abaana abamu abali wano Amyuka ssentebe w'akakiiko kano Robert Migadde agamba nti bakizudde nti wadde gavumenti ezeeyeewola ensimbi okuzimba amasomero, emirimu gy'okuzimba gitambula kasoobo nnyo ddala. Obadde osanga contract omu n'aweebwa amasomero mu districts mukaaga atwala region namba, kitegeeza omuwadde contract kumpi ya buwumbi 10. Kati omuntu ono amaliriza agenze ayawula, wali nateekawo kawero bbaalo, wali nateekawo kekyuma ekimikisinga wali. So contract ezandigweredde mu mwaka zigenda mu myaka esatu. N'ebbula ly'ettaka mu bitundu ebimu liremesezza gavumenti okuzimba amasomero. Ababaka akakiiko kano beeyamye okulaba nti amasomero gazimbibwa mu kitundu kino. Because education is a fundamental right. Ate mu bino ebitundu ddala ebirurro eby'ekyalo, ndowooza nti kiba mu bufu bwennyini obwa gavumenti okubeera nga egezaako okuaddressinga issues of the past. Mu kiseera kino gavumenti eyagala kwewola obukadde bwa $15,000,000 okuzimba amasomero aga secondary okuva ku senior 1 mpaka ku senior 4 mu disitulikiti ezirimu abanoonyi b'obubuddamu ssaako n'ezo ezitali mu masomero ga gavumenti.